Baganda bange, nange kanveeyo njogere ku nsonga etrendinga ku zi social media platforms, ensonga eya muwala wange. Nze nja muyita muwala wange Benita because abantu abaana abafaanagana nga ba Benita nze nzaala bazaale. Okusooka njagala okusooka okwebaza abalwanirizi mwenna abali ku media. Abalwanirizi mwenna abali ku media, mwescalatinze ensonga eno ne musindika signal, oba okiwulira? Mwescalatinze ensonga eno ne mugisendinga, kubanga kuno ku media, eno media yaffe, eno media ya National Unity Platform. Era omuntu atayogerwako, omuntu atagambwako, omuntu atasoozebwa, omuntu atasobya, Kyagulanyi Robert Ssentamu n'ebirala bingi. Kaakati mpuliddeyo bakataala ba NRM nga boogera nti tureducinze struggle, mbu tureducinze struggle ku bintu ebiri ebitonotono. My friend, abantu abatamanyi Museveni, kyova olaba nga Museveni atufuza ebbanga lino lyonna. Nze nzijukirako edda nga Museveni akyalwanyira eruweero, twali baana bato, temutulabako nvi. Emanyi abantu abamu bwe bagenda ne batulaba n'envi zino bambi n'amakamera gaabwe, babeera confused. Njagala okubakakasa nti ekawempe, ekawempe awo waalingawo omulalu ng'alya kasasiro, ng'omuntu oyo bw'omulaba oggwe olowooza nti mulalu, naye in real sense ng'omuntu oyo informer, nga time bw'etuuka ng'addayo eruweero nga updatinga Museveni, updatinga abantu ba Museveni byalabye. Kaakati bannange, temutekinga anything slow mu struggle eno. Omuntu ne bw'aba afaanana atya, muveeyo mumwengeejinge, oba mukitegeera? Omuntu ne bw'aba afaanana atya, because wano muvuddeyo ne mulaba mu abantu be mulowooza nti nno b'amaanyi, abantu be mulowooza nti mubayita ba bitiibwa. Bannange, mulaba ebintu bye bakola. Guno omulembe gwa Museveni gureducinze abantu okubeera nti abakola ebya abaali bamanyi, be twali tumanyi nti bakola ebyamagezi, nga bampuuga be mwali muwulira nti ba bitiibwa. Mpuuga bw'avaayo okwogera, weebuuza okwata ku mutima n'ogamba, eh. Kati okulaba nti Benita abadde alina kyacontributinga towards the government, laba Nammeere, kubanga naye abuukira etokota. Nammeere avuddeyo n'amubuukira era n'agamba mbu $1,000 weeguli. Nina okukiconfirminga ekyo. So therefore, bannange, temutekinga bintu bino slowly. Embalamusizzaako mwenna n'ekiramuso ekirungi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Muyita muwala wange Benita because abantu abaana abafaanagana nga ba Benita nze nzaala bazaale. Okusooka njagala okusooka okwebaza abalwanirizi mwenna abali ku media. Abalwanirizi mwenna abali ku media, mwescalatinze ensonga eno ne musindika signal, oba okiwulira? Mwescalatinze ensonga eno ne mugisendinga, kubanga kuno ku media, eno media yaffe, eno media ya National Unity Platform. Era omuntu atayogerwako, omuntu atagambwako, omuntu atasoozebwa, omuntu atasobya, Kyagulanyi Robert Ssentamu n'ebirala bingi. Kaakati mpuliddeyo bakataala ba NRM nga boogera nti tureducinze struggle, mbu tureducinze struggle ku bintu ebiri ebitonotono. My friend, abantu abatamanyi Museveni, kyova olaba nga Museveni atufuza ebbanga lino lyonna. Nze nzijukirako edda nga Museveni akyalwanyira eruweero, twali baana bato, temutulabako nvi. Emanyi abantu abamu bwe bagenda ne batulaba n'envi zino bambi n'amakamera gaabwe, babeera confused. Njagala okubakakasa nti ekawempe, ekawempe awo waalingawo omulalu ng'alya kasasiro, ng'omuntu oyo bw'omulaba oggwe olowooza nti mulalu. Naye in real sense, ng'omuntu oyo informer, nga time bw'etuuka ng'addayo eruweero nga updatinga Museveni, updatinga abantu ba Museveni byalabye. Kaakati bannange, temutekinga anything slow mu struggle eno. Omuntu ne bw'aba afaanana atya, muveeyo mumwengeejinge, oba mukitegeera? Omuntu ne bw'aba afaanana atya, because wano muvuddeyo ne mulaba mu abantu be mulowooza nti nno b'amaanyi, abantu be mulowooza nti mubayita ba bitiibwa. Bannange, mulaba ebintu bye bakola. Guno omulembe gwa Museveni gureducinze abantu okubeera nti abakola ebya abaali bamanyi, be twali tumanyi nti bakola ebyamagezi, nga bampuuga be mwali muwulira nti ba bitiibwa. Mpuuga bw'avaayo okwogera, weebuuza okwata ku mutima n'ogamba, eh. Kati okulaba nti Benita abadde alina kyacontributinga towards the government, laba Nammeere, kubanga naye abuukira etokota. Nammeere avuddeyo n'amubuukira era n'agamba mbu omutwalo gwa dola weeguli. Nina okukiconfirminga ekyo. So therefore, bannange, temutekinga bintu bino slowly.